kinaba kugwa era atandika kutereva straight away ku point by point ebyokusomesa byonna byenkola bulijjo n'abireeta oluvannyuma naye kakati tandika ku point esooka Ssenfuka mumenyi w'amateeka alina kukwatibwa era bwenjogera kino njogera nga ayimiridde mu bigere bya pulezidenti nga atiko 997 atiko 1 egamba nti obuyinza bwonna bwonna buli mikono gye ngate nyini atiko 993 emugamba nti alabira constitution constitution yeyo egamba mukati mukawayo 2007-2005 munana nti owekibanja tewali amukwatako n'olwekyo Ssenfuka okugobagaja ab'ebibanja abamenye constitution kyekisooka abamenye order ya president ey'23 yakola nga 23 August 2013 era egamba yagamba president nti yenna yenna agobaganye owekibanja akwatibwe number 2 agobaganye owekibanja ye trespass